Genda maaso se. Dadi. Mm-hmm. Ya Yesu yali wa dini. Ah. Ne mugamba Yesu te yali dadi. Ne mugamba nti singa yali ne dini. Uh-huh. Abapalisa abani abamuteka. Abapalisa. Abapalisa yo be bali banadini bakacho ako. Era ye baamukwata ne bamugamba olwanisa otya ebintu bye tuzze tugoberera olwanisa otya system gye tulyamu genda kuteeka ku musalaba ne bamutta omusajja tujja kumugaati gwaffe mulaba kyokka balowooza niwo n'enjawulo era ne wakati bwe kiri kikyaliwo Michael Kisenyi bannaddiini abatayagala pulogulaamu eno bamanyi bajagale kubanga obamanyi obusindiga endiga nzija mumulika bwazo kimusa baba sigalirwa abana bawale balya zimere mpungu zibuka mpungu ekisera banadini lwaki tababaita mpungu za across board oba mukatuliki oba mukiweva oba muloko bonna banadini ekisera batandike okusiga mu nzindiga zaabwe zisobole okusiga eno nazo nika tipe tuli kusaidi muki oni omuti akubi nani kusaidi mu mako kubi de saidi mu anti bajja kugamba nti bwe tunabayigiriza ne mutandika okufuna sente munakoma weno okunonya omukisa akatali okwe mugendo okubona kati che kimuji era mukaka mako eta kayimba kali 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 nokutandika Ubakati ubino ngobe ngobe gudde. Ebe kinza neno wichiri. Ukabira abantu banafe banabi abafuzi. Nti nubono okolo otia. Nibono jeo mambe zenkana wa. Nibono ingiza abantu bameka mu maji. Nibono je te nyenyeze ezeuba mu banga. Ngabana abantu wafudde ko mayabiseya. Okay. Nibo bwanu agala musoro mungi. Nibano bafeko. Zoefu ni musoro mungi. Bwanu agala sikaye Obuyinza ate nabazukulu nabazukulu ngababa nyimirwa ako. Bano bayimuse kubanga bajja kumuka nawe atufako ebe atuyimusiza atako tutakumusa nitakumusanya atugwega kimuchakuni eno ayagala musoro tiyao kananno ekimwe kye 10 no musoro atikati njawo ki yina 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 bya kuwahi nyo kisabano owayo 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 obulunyo obuberawo ngo waje kyoka ne waje kyoka ekyo bakugamba teza radio Oza likweza ndiza TV. Oza likweza TV za musumba ya galanga tu. Oza likweza alikweza motoka. Ate motoka yi. Nyumba a etonya. Atenze. Ndi jadine mugama nti. Mubutufu. Lero tukenda kuwayo endiga tano. Enyumba ziwe. Sime nasonda. Aweba ni nyu. Nima kusonda yoko kasente mumiziki nizazi nuzo na zetuvela mko. Sande nyua. Nima gamba niyo manyu wiki eno. Oba sande eno. Senti nazo gendo kusonda. Katu wetu ziteke mu mamuzi. Ngoulida. Mamuzi. Awa abantu wa femichi. Mirimo. Mirimo. Mwanaba we mirimo. Mwanaba we mirimo. Mamuzi wa sasura umusara. Sasura umusara. Kwa jene chimwete. Kwa jene chikuna. Kwa jene chikuna. Kwa jene kati mamuzi. Awa. Bema de mirimo. Bari. Kangeza bugeza. Bari chikumi. Kati bebama loku funo umusara. Nibako miawe ni chimweche kumi. Nga omusumba nga ayimuka. Nga kati chine chimweche kumi ujomu eziguno. Ate tuchiwe Kisenyi. Ate na ye. Yungere muhurimi wali. Alamu yigaziwe. Namara. Wale chachiwe tafimile fina. Kati ye kuma tini. Akore kwa kitere yama ta. Iba linyo. Ewa bantwe mirimu. Kwa basiba kugamba. Ate che muna ya ufuzi muna dini. Jugu hintia. Bwa tuwala kubu tuwezi tebagati. Ko mwanje sebo bogatola ko butozi priority soka ziba zaabwe nti kagwe chokola bila jangu nyo kwata ba member ba parliament ya ministry of finance ne basasula sente kamambe we chokola bila ko ni ga ba member ba parliament watu bena sente za mafuta yirizi bawo ono za basobola okubera onga tezi bawo ndako eh ani akuganza iko na Kusanga nukusa. Nozi taba wa. Kale genda. Mpai chokura vidako. Nae chokura vidako chori. Chicho wechi. O kwa deba. No gamba priority saa weno. Ya kwa mba kwa parliament. Mko ulira. Esenza makuta. Eh. Okay. Esta genda kuda. Kujia kwa kubanti baina yivana kusaini gila. Maybe.
neba nga ye priority. Naye n'otazigamba, bano bamamuzi ba Mutumba bali ludda wa. Bano company wetu bali ludda wa. Bakozesa abantu bameka. Basobola okozesa abantu bameka. So ba, ogamba, benje n'ebeera kiri kati bwe batuwe bali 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 abantu babiri bo babatonda nyabwe ne kitaabwe y'omu. Bonna byabufuzi, Banadini. Bonna bazaliwa omukazi ogu. Era nze nali ndowoozaamu ne ngamba nti nga kijja kuba kyangu nnyo kubanga kati waliwo MPOM yagenda n'ayingira bambi no yafuuka kwegamba bamutunuulira yenna oluvannyuma n'agwa mu buzibu naye yayimira mu kuteesa okwange olwo yali ateeseza Uganda yali ateeseza na kibiina kye kuba n'ekibiina yali takyeyinzizaako kwogera bino ndaba tuli bangi wano twandibadde omuwendo gw'abantu abatudde mu nnyumba eno gukendeerako weuleko ku Uganda buli omu yamutunuulira n'agamba oli mulamu abamu buli mu mutima agamba nabeeranye manyi abakulembeze abatuufu era abakulembeze abalungi bawa abantu baabwe obuyinza. Obuyinza buli eri bantu. Bawa abantu baabwe obuyinza. Ako sikategeera bulungi. Lw'olibeera katya. Abantu obawa obuyinza ate onaabeeramu otya mu ofiisi. Kati tetwawula political power, economic power na social power, power za njawulo. Obuyinza bwa njawulo. Nze obuyinza bwe njagala Mutumba bwakubanga ewaka ewange nsobola okwogera ne bawulira. Naye ensawo yange lw'ebeera enkalu asiina buyinza waka. Ani anaakuwuliriza? Tukwataganye. Abaana bakwataganye. Mugaati nga ggoddawo nga toguleeta obagamba mu kati ani aziggyako obuyinza obwo bwe ntandika okunoonya. Naye kuba muttu ekyo obuyinza obwo nze mbweggyako nze sikola kituufu naye nedda. Nina edduuka kwa Arua paaka. Ngezezzaako okuteekawo bujoni kino ekiri. N'abagula tebaliiwo. Ebintu ebitambula bulungi. Kyokkeno omusolo bakutwala. So kitegeeza toluwa nzijjako obuyinza n'atandika okunoonya. Ekitegeeza mu dduuka walimu Arua paaka bw'otatunda kintu kyonna. Oddayo eka abaana ne bakutunuulira ne bagamba nti daddy omugaati guli wa. Mugaati munnange. Ng'otandika obuyinza bakutunuulira nti gwabula. Olwo obuyinza bw'obutandika okugenda. So nga Mutumba bw'atunda n'asigaza obuyinza bwe ewaka. Ekitegeeza eggwanga kuba eggwanga liyimirirawo ku maka. Weebale nnyo. Eggwanga ng'amaka gayuugayuuga. Weebale nnyo. Teribaamu ssanyu. Oba olaba n'aba ne bofuluma press z'amaka ezifuluma naye bibeera bitununo. Because eno obuyinza bwagenda. Paka bwe tunadde eno tulowooza tugamba naye tuzizza tutya buyinza mu bantu bano. Akanneebaza Alex okubeekamu engo bali kubanga olaba. Live banaye. Obeekamu engo gy'akwali. Wuuna ng'ambye mwesige bamuyise no it's called mwesige. I'm watching from Kamwenge. Thanks for the program. We were in a club. We come in. We were in a so, but it has the wings of Mubantuano. Always a winter gaze as you put your own TV. Obuyinza kuyambako bano kuba na maka gaabwe nga bagatambuza buyinza kubayamba okusiga bulungi kuba Uganda erina ekizibu ekirala oluusi abantu balina ssente naye bamanyi waakuzisiga na bazisiga batya naye ne bazisiga bamanyi sizoni ki okusiga tekubeera kwa nnimiro yokka nga basiga mu nnimiro mu sizoni ne mu bizinesi webasiga mu sizoni ensi ya sizoni ensi si yakugwa bugwi kati awulajja buzi mwami Mutumba yakwega kola sabuuni lwaki omukola. Hey, kyewava ogaana omwami omu ng'omaze okwogera naye n'omugamba kuno. Obadde oyagala nkuyigirize sabbuuni naye ne ssente zo sizeetaaga. N'agamba wangi, tisizeetaaga kubanga gwe tolina kugenda mu sabbuuni. Mujjukira bulungi. N'agamba nti Mutumba yansisinkana n'agamba nti mwami Mutumba ye muntu akubuulira ky'otayagala kuwulira ate nga kye kituufu. Yagaana okunjigiriza n'agamba ssebo ssente zo ne bw'oba ng'ozireese sizaagala gwe tolina kuyiga sabbuuni kubanga kye mu kwogera kwange kuno ndaba waliwo w'olina enkiza wasingako kino. Yes, kiri kisobola okujja emabega ennyo newankubadde ssente enzaagala
era bw'ozinda ze ne mpulira nga nina ekyoyo ekizitwala naye ate mu butuufu bwabyo ne ŋŋamba nti nja kuba nkoze ensobi okukola ky'omusomesa okimanyi tajja kukikola kyokka mwe n'osanyukanyo nti okutta essente zino naye oluvannyuma n'ebyo bifa okola edduuka yo terikulaakulana bizinesi yo tekulaakulana dduuka terikulaakulana kyewakola wali kama is a beach ekomawo ekomawo omuntu sibuli muntu ekyo kiba kizibu nnyo okumatiza munnayuga omanyi bwe twayingira munze kasita basampitawo leero bangi bembuuziza nga nange we baakimbuza mu kusooka nti obulumi onoobugumira kino ky'oyingiddemu obulumi onoobugumira emyaka musa bangi kibabuuza oyagala nkuyigiriza ebizigo obulumi obulimu onoobugumira Michael Kisenyi ng'ekimuli bwe kibeerawo nga tiki ekimuli kisobola kubaawo nga kirina mazzi tewali muntu asobola kukulaakulana nga talina bulumi nga temuli bulumi isetuwe so obulumi onoobugumira buno ekitegeeza nti oli eyali azze ku sabbuuni okumuyiga bwe wamulaba nga obulumi bw'okubeera mu bizinesi y'okukola sabbuuni abulinasente n'omugamba kino sooka okite nti waatiri ate nkuwa sooka otegeere sabbuuni ng'omutwala otunde butunde naakutunuulira bwe nagamba nti ekyo nvudde eri yonna yonna ekyokyo nti eyo ye ansa abampuliriza sikiru esinga mu nsi bagita sikiru ya kuzanyisa ssente oba musoma PhD oba musoma zi masters oba ziriki byonna skill mu nsi gye tunoonya ffena bagiyitaani kuzanyisa ssente skill esinga mu tomanyi kuzizanyisa tomanyi kuzizanyisa you are off the grid wanjisebo tutawaana ye skill ebeni oba abantu basomeseza genda bwe oba basomedde mu nsi ki oba bali mu nsi ki basoma skill range ya kuzanyisa ssente ekoka kali ku tebira byonna byonna kubanga okujja ssente zijja kujja naye bwe zijja ozizanyisizza otya kyova olaba tetugattako eno okutunda tweba nnaazanyisa ssente naye okuba nga nsobola okutunda kyetuyita marketing kyenva mbaguza akaboozi nkuwulira ssebo tebakagula namba ku bbiri ebaguza akaboozi embalo baguza akaboozi engatako sabbu bagende banaabi babenga bali happy nibaona ekizigo nibisiiga nibe happynwa banyinyiye Michael Kisenyi wanjisebo omusajja ono mwagala nnyo tya nnyo mukwotinga kamukusomere We don't have to be smarter than the rest. Tetulina kubeera nnyo kati oba ekyo mukana nkiteeke smart bagezigezi oba bagezi nnyo okusinga abalala bagezigezi bagezi nnyo kubanga bw'ogamba bagezigezi kirimu oba bagezi okusinga abalala tetulina kuba bagezi nnyo okusinga abalala okusinga abalala we have to be more disciplined than the rest tulina okubanga tulibampisa nnyo okusinga abalala ekitegeeza empisa kyekiwangula kyekikusobozesa okuba mu guli omuzannyo gwa ssente tolina mpisa za ssente tolina mpisa infact ojja kulaba bwojja zisita za ssente tolina mpisa mu buli kimu neguli omuzannyo guba muzibu okumalako nago kyova olaba abangi bagufu bagugenzeemu ne bafuna ssente nnyingi nibamaliriza nga ate babegas lwaki empisa tewali empisa tezaali so naye empisa ki omanyi kyekitegeeza nga olibinojjo ssente ziryawo okola bukozi bwoti neziyitaba ate kati mba neetaaga mpisa zaaki ndagirira bulagirizi mugende mu tente eyo njagalamu olulimi lwokka empisa ezisooka nzikubuli nakigambako wano nsanyukira nnyo abantu abajja ku dduuka lyaffe ku alwa park plaza edduuka lyaffe liri GF498 ne bagula kikago ekyokulabira kale kati kekkola gye olina jja na oba livini kale oba ekintu kyonna kyatugulako nsanyuka nnyo nga ze nagula nnyo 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 naye ate nsanyukira nnyo akomawo kubanga akomawo kitegeeza kyemuguzizza
chiba dino mugaso jali. There was value. Kukamba kuhiru ya chikozi seza. Ya genzo ukuraba nga chimu korela nyo. Ngate kukuda. Maiko senjejo. Bulwada. Omaliriza kuwadde n'omulala. Kitegeeza sente zandadde mu kalango zikendeera. Ono agenda kunnangira bwereere. Kyenvamba wanyo ekitiibwa abo abatulangira obwereere. Era omukyala yankubidde essimu last week. Twogera ebintu byadde we talk for quite some time. Naku lwabaddeyo emigundi okwekalakasa. Nja kukebera mu ssimu ndooza. Omukyala oyo ng'ayogera ku kizigo kyaffe. Baagi yagenda mu saluuni random. Watuka mu saluuni. Kwa mkwala KV, kwa ku straight. Kwa mchala wa malo mkwala KV, niye unye na gamba hii. Mwile niende wakundi wakumkwala MV, wasi relaxing. Mkufu, isi wabubi. Wakugumabugumi. Wakubanguma, njia gala beauty ye. Na ye. Mchala semu manye, never seen her. Nangamba nti, mwai Mutumba. Na walirizibwa okubuuza omukyala wa saluuni bizigo ki relaxa kigo bizigo ki byonkozeseza was forced ne mugamba yinyabo waliriza oli na abimulaga naye jukira we yagenda si watire nnyo okukolera nga alina mukwa ujatire okukolera yali yadduka yo lwaki ekyo lwagenda omuyiko uye mbiro mabwa mu mutwe results ziba mu relaxing zero kukocheza. So nasanyuka mu mutima gwange omukyate yakoma awo natuwole namba yesimu eyoli gwe yalagwagamba ati naye mugende mumugambeko aliwa origin nasokera owange ebizigo by'okozesa nzeno nazudde ekitanjo kya kikino ky'oba okozesa yonno yabadde mulungi kubanga abasinga tadda agama nawe sisobola kuddamu okuyitawo discipline ekolera mwalimu okusobola muguli omuzannyo okumalako nagwo discipline empisa ninyebaza omukyalo oyo wali komensho nji yakola naye singa product yali mbi yandizewo wano n'atuleera ne bimuluma n'agama obansa leke enviri zino nari kankoye uchiraba kati wamaro kusala ke enviri nani abafiri wabu ya akola relaxa omurungi domo akola relaxa afirwa wa saluni afirwa government afirwa waboda afirwa abafirwa baanji ogo mtugo mchalo ogumu gwe wa muganda wangu buli umwago fena oke government infakti yesoka no bufu na buli mtugo buli mugwangwa ogo mchalo akola enviri government yalaba sente. Ekitegeeza gavumenti yandibadde ateesinga kulondo bengayo abakola ebiriyo ebya Uganda tubawanirire basobole okufuna bizinensi zikulire ddala kubanga gye zikoma okukula nga twekkiririzaamu ng'eggwanga libayita Uganda. Yesu yamanya nti alina okugenda abakulembeze baffe bye tebabimanyi tebali babanyike n'azimba abayigirizwa teyazimba bizimbe bazimba bizimbe Petero n'amugamba gwe bwazi teyamugamba nti tuzimbe wawe tuna wetunaasa Yesu n'amala n'agamba tugenda kukola ebyamagero ebyamaanyi okusinga nze byenkoze mukulembeze ekyasobola okukigamba wano wandize tumuze okukola ebisinga ebyamu aba nze nsinga nze ndisinga paka nze ndisinga emirembe n'emirembe oluyimba lukusuuta abange muli muti eyo Yesu yazimba teriiyo mukulembeze mulungi atazimba bantu nina okuzimba abantu teriiyo mukulembeze mulungi atamanyi waalivaako Yesu yali amanyirwa ati yatukazimbye bano nonga manyi ti si nina okuvaako kugwa kwa mirundi mingi nyinza okuzikira leero bwenzikira nga maamu zeggalawo natuwa ni Johnny Johnny basoma nimugamba Johnny kino kyenzimba nkizimba naye essanyu lyakyo simanyi nti obanze naalifunamu naye nsuubira abaliddako abasinga nze balifunamu nabonaabona nnyo nga noonya omulimu osanga waliwo abalikolera wano abalisinza Katonda olw'okuba libuna omulimu
We have to build beyond us. So koleke. No choke about your name, Mundamuri Ogamo, Sidi Dabako. So in a number. Tomumani, Mubuzi. Mubuzi, what's Mugamba? Uganda is something beyond Kufuna, Naku Kiridizamo Kubanga na ye. Nzakaddeke namusisinkanako nalaba omuntu atazimba kyaleero mu bintu byonna byonna byakola azimba byanja ekitubunyabunya n'ebintu byonna byolaba engudde embi ki byonna tuzimba kyaleero kyaleero kyaffe nze kati tanga oluguudo ne bagamba nti mu luzimbe ne muzimba gabibanga yeeyo oba lubi kasaffe tulina mpa enkoni waluo mundu wale kuwa wenejja nge mfendi mumpe mboni yangu anyaka video kene laba matupa ya government wale kumukwana au nao yanga mani gampe demu awali baku wataka video omusajja agenda wezi buwati umotoka amazi gali mani emotoka umotoka unu saloni kaza akatono a government omusajja anga hizi wakufira mumoto ninga wale baku wataka kwasi video ngeni weba seka. So in other words wale umotoka ya government niba kulabanga bakutta teri yako taasa fa the way that was my reading ninga kiche kirese ekyo kiche kirese ekyo tetuzimba chancha lwaki tetwera bawonja emitima bwe twaddugala ku face kuno n'emitima ne gijjugala yovola twafika Mutirika na afika ba. Tusobola okukikyusa. Nima yuko Kisenyi. Wanjisa. Ako kaka wandi. Mumura wa ono. Mika wende. Neba neri. Baja kwa makasule. Aiko. Oyimba lumusuuta lumusuuta tuwefuna amagezi n'okutegeera oli muto n'okumanya kisoboka ky'obuuziza kisoboka kubanga abasajja bali bazimba ensi zaabwe bazimbira ku violence okufa kwali kungi batta abantu bayi omusaayi basanjaga abantu paka kati bacha zimbide kwa violence. Eh? Europe jemu wane yu edi built on violence. Paka kati. Kati. Na Amerika. Built on violence. Tuwe nala mwaka sansi. Mwubati yiku built on violence. Utawiwa ilaka wali wali wachi. Utawiwa Afghanistan. Wali wachi. Utawiwa wali Gaddafi wali wachi. Violence. Built on violence. Kati. Violence ye muna fe wetulowoza wetugenda okuzimbira Uganda ekisa stendi kwa tuina maanya ako ketubo tulabe ense ezimu naddala ndoza Scandinavian naera nazo bachu usabukusa baya basajja bali bayayi eno katufe eno saidi katufanane weti eno saidi mubere weti we muti ne bakuwanya suti zirandi nenga kumbe nayo bwe ba yesiwa kuba ne koko ne bali no mutugwa koko te buli ye wayo so Michael Kisenyi kisoboka singa mitima gyaffe tukendezaamu violence eri abantu baffe kati bali bote basinga okukola bakendeza violence eri abantu baabwe ne batandika okunoonya abantu baffe bano lwaki beegugunga bati lwaki babeera bwe bati lwaki balina obukyayi bwe buti omanyi omuntu alina emmere mu nnyumba nga alibere shuwa nti nenche mele jakuba wono omwaka obujja amanyi nti obujja njewe wabwagalira obusinga y'obulungi afuna omwana we ne bwaba ayagala kusoma biriyo ebyamaanyi agenda kubisoma nti omuntu oyo talina budde bwa violence taba nabwo
lwaki tajja kuba nabwo alaba nga kyayonoona kikye nga future agirimu tete tuli mu future gwe lwaki oyono okwata ebipiira n'obyokera ku luguudo nga nawe omanyi bino ekinju kisaako ebipiira bino ku luguudo I don't own it kubanga nawe kyondaga nawe ongamba kati lwaisi ebeera waggulu etya obulidde emaziga agali mu Uganda n'ewalala obulidde so success y'abali yakola eya violence kyebaakola baagikyusa ne bagiza ku balala kugamba bwe bamalabo okwesanjaga n'okweyuzaayuza ne balyoka bagamba ekimala kimala wano tulabye nti eno triki muffe tekola tuli mu kwesaanyaawo tugenda kwemalawo tufune bufunyi betunaanyola eri ebirungi ebigudde eri nga bali bubanyudde tubiyiwe wano mwe mweyagale kakyebaakola kati beeyagala gyekatiemugikoppa tubaba mu Africa tukyali ku fomati ya violence state ya Africa eri violent ku bantu baayo ba state y'omuddugavu bali stage gye baavaamu nkuwulira twaga nti ng'oli savage adda abantu bona obakola wat eyo stage baagivaamu tebaagala nakubajjukiza stage baagivaamu kati ffe tukyagikola ki stage ewaffe wano e Uganda ne mu Africa yenna Mutumba mutuge Mutumba musibe Mutumba mukube emiggo paka waawulira obubi Mutumba mutti You understand? Yeyo state jibonina. State ye Uganda ni mu Africa. Yeyi woku wa banansi kubasitula. Paka state weyifuna kiri ekyo munna muddugavu tono muddugavu nga bali wabakifuna. Ke ono mu America munnange. Ono mu Ngereza munnange. Ono mu Faransa munnange. Efanire obuddugavu mu na Uganda ntibwende bakiprotekitegeyi nduka emisinge mba mu na Uganda oba wagwanga lyange oba kiki I'm looking at Uganda nduka wakubye nduka nkuwulira ndawe mulebe fuza sooka kitonde bakubye nduka ewe wanjusebo mumbuli yes banga state yava mu kiri ekyaganya okukiriza Lwaki violence mu bantu bange abamungi? Lwaki abantu bange? Namwe mukyali bayeekera. Aha. Namwe mukyayeekera. Government neetekawo kano. Nemugiyeekera. Nakunyumizaako violence ezimu zaali London. Way back. Zaali London. Way back. Abaana bwe baagenda okulaba baali bangi baali baana abaali mu maka aga single parents. Nibagamba why is it that abaana bali mu single homes balina this anger obusungu bungi nibakola research oyo research came after nga research yagali ki ekibuuzo wani waffe research waali lwaki bannansi believe to this level nti namwaluka eya gavumenti eyaabwe wemuka ya gavumenti ebayiyo ebayiyo Bogira bayingidde mu mazzi ne mukuba bukubi mu ngalo omuntu asemba kokirabe akakabonero si kalungi mubategeera wanjise na kigamba last time kanchogere mu luzungu nyambuti kyose unless we plan for our people okujjako nga tusazeewo okuteekerateekera abantu baffe We are going to collapse like fools. Tugenda kusana wo. Abasiru siru. Nkademu? Nkademu. Unless we plan for our people. Kujja konga tujja kutekera abantu. We are going to collapse like fools. Tugenda kusana wo nga abasiru siru. Yesu asinzibwa. Yazimba kizimbe. Mwe bizimbe mulina bingi. Naye ng'ate abo mwagala babigendemu baavu bazibu nkuwulira mumalize ne bizinesi zammwe zifudde because bano bali bubi okay because bali tosobola kuba nti gujja kusasula nnyo mimba pale mu mwamba afuta nga togeze kunenya bito bana makoli amatono bana Uganda tosobola omuwamba afuta noga kuwamba bwe banga priority ya kuwamba afuta ekwatagana ku sente
nenga omuntu azibba ate tosobola kumuteeka ku lukalala kugamba nti omuntu mulwanyisi n'osirika busirisi. Tulina ekyuma ekikola ssente mu Uganda. Ne bw'oba nakyo. Ebyuma ebikola ssente mu Uganda weebiri. Ne bw'oba nakyo. Ye Andrew Mutumba. Ne bw'oba nakyo. Sebo. Eh? Ekyuma gw'okola ssente. I agree with you, Sebo. Omusubuzi yakola ssente. Yes, Sebo. Omulimi. Bannayuganda abatuuyana. Byebyuma ebikola ssente. Naye mwabali eyo bannaffe mukimanyi ekyo. Tunatuulako nga bannayuganda nitudiscussinga nkulaakulana nga tukendeezaako ku politics. Siga nti politics tumwetaaga. Naye tulekumusekakufunakoko ennaku ezimu nga tugenda tuula twogere nga walekeptegeyi mulabaomuka oli wayekyenvu oba yero oba pinkiwuntu twabadde bannayuganda kwonauganda ako ke kaseera kokka mu mwaka ke tulinda okubeera bannayuganda kokkaako lwaki tulina omulimu. So bw'obanga omanyi nti ojja kubeera mu Uganda ng'ozadde abaana bannayuganda nabo bajja kuzaala abaana bannayuganda, kitegeeza ezo generation mu maaso, fe tulina okuziteekerateekera kati. Nga mwami Mutumba, ekintu ky'oyogedde ekyo kiyingiza nnyo nti singa ffenna tulina omutima ogugamba nti nkoze mams naye ebibala bya mams simanyi oba naabiraba. Naye ate era okyakola quality waggweramu awo ate oba bwemba siibirabeko ye lwaki maamu zisigirya eggwewo abaana balikola ebyabwe. Naye ekizibu ekirala naffe tulina obufeke ennyini nga tetunanenya batukulembera, tetunanenya batufuga, naffe emitwe gyetaaga okutereeza nnyo. Feke nnyini okwetereeza buli omaddeyo mu maka ge alabe nti singa ntuuka ewaka ne ntuuza abaana bange ne mbaga tuweze pulogulaamu zinga zino banaaziwuliriza, singa mbagamba tutekeko okwepiikya simanya ani tutekeko byonna ebyo banaagenda wa? Badduka mubi. So gwe okoze paati ki gwe ali mu maka go gwe gwawuliriza Kaboozi okulaba ng'abaana bo nga basobola okuba okufuna ekitangaala bwe batuuka mu programs ezikulaakulanya educative programs bazima naazibaamu oba tunadduka mu entertainment nakunyumiza ekyali zaire by then kyakolebwa zaire okubanga bannyana abazaire bangi baagenda mu kuyimba nongo baali basigaliza ekyo. So mwenna gye munaagenda kibuuzo kiikyo kibabuuziddwa. Zaire yatereera nnyo bwe baagenda mu ndongo kati bakyali mu ndongo baatereera ebyobufuzi bali bakisenyi webale kuweereza n'abawuliza mwebali nabaninaibu ku maamuzi mwebalimba nabo bano bannange mwebali kubaako kadde ke katulekawo nno sayida kyekameka zikyali ntono meka leero ndi ne saabalaabu musaawa ejja kanzingeko ebyange ago aterika nawe anti obudde bwobugenzi obudde tetuna budde ku nsi buli awo bujjatu obudde bwobwana bwobukozi bwabalowooza nti tulina bungi nnyo tukyaliwo nno basaasidde okeera ku macanga kuweddeko ng'otala Michael Kisenyi, ensi etambulira mu kweteekateeka. Sebo kituufu Michael Kisenyi maze emyaka egiwera 10 nga nteekateeka mams kuwulira kati gwazimba omutima ng'ogiraba bagikaayanira gwe mwensekerera kubanga emaze emyaka 10 nga nwana nayo. Yozefu yagenda mu buzi yagenda Yozefu teyamanya nti Katonda amuteekateeka baganda be bamutunda eri Emisiri ye yalowooza bamuyisiza bubi kumbe Katonda akuteekateeka osobole okutuuka ekiseera kino ng'ensi kuwuliriza teyandifuuse gavana oba prime minister oba kyonna kye yatuukako singa teyayita mu kino ki. So tugumire embeera eno eri mu kututeekateeka okusobola okutuuka ku birungi. Tusobola tutuuka ku birungi nga toteeseteese. Everything is determined by your planning, by your preparation. Ate bw'oba oyagala okugumira mu nteekateeka eyo nyumirwa obulumi
Ako na kwa gambia da. Nyumirwa o gurumi. So, ntuduka mumangu. Ino mwana, wanda uzanyama ita next week, I pray. So, mwana next week. Omwana oyo bambi, ya vami ita chirumira. Ya mwana kubantu betu aso mesa wali. Okay. Na mwana kunyiniza last time. Kutuwa malobaso mesa, na hatu nda vini vintu. Kanama na wakula group, ya bantu makumi asatu. Batobodo kutika. Bega tama kumi asatu. Kaba. Basi mga tebe imani. Mutisho media mjigo ni sabu. Mwane ya sani na avu funo no. Follow inga o no no li no no. Baiti se mkwe ya kwa avu. I was reading this my right. Na wata ju se nini. Mwana andaga. Mwantena jivati soko kwa China. Mbale se waluo kapetizi na zivaga tolu gasi. Na yenga. Eva tava wange kumkumbu ya seji jako zechi. Mwende la zuu kukabu zuu kusi. Mukamukamu walimu. Ujo mwite. Mukamukamu walimu kwa betu aso mese. Corona virus ya li tandaba. 2019. Yomu kubana betu aso mese. So, bolwe teka teka. Nogu miro obulumi obuli mkuteka tekewa. Munango malizo wangu ni. Techo nipongina kechi dara. Umudeza unde dara. Atikiri. Na atateke dena ye. Tuseo kwa wapa plaza wede mtu wedeko. Yesebo. Medoka ili GF. Bina chienda mmonana. Weba. Kampani wajita Moms Products Uganda Limited. Genda ku www.momsproducts.com. Namba yange yesimu ezidi 0755 mukaga mukaga munya ana munya 13 oba 0755 09 37 34. Nzogedde speed mu nsonyiwe naye gwesemba yo 0755 mukaga mukaga munya ana munya 13. Inzo kuba ninganga enjuki nga kustinginze. Naye nsaba omanye kino. Nfafu nga across board. Nsaba omanye kino enjuki evaamu ki? Omubisi gwenge. Naye nga ate yekoze ki? Yekulumye. So mwe abeetaaga collagen tumulina. Abeetaaga hair food tumulina. Abeetaaga relaxer tumulina. Abeena toye ziwunya tuyina solution eddagala gyeriri. Amanya nsigadde nze Mutumba ndereya. Webale nyosebo webalire da tugamba tutya mahulire wekudda.